Jebuvuddeko twakulaga enkayana wakati wabadventi na jana nkumbi ngabasika omugwa n'abesomero lya Rich Daddy ngakyategerekeka ngabakulira esomero lino bwe batandika okusima omusingi ku nyumba z'abaweereza b'ekkanisa eno ekyazireka ku kalebwerebwe. Enkayana ezettaka zantwanzitunga enkayana z'ettaka naye nga kuyiikirizibwa okukolebwa Haji Rubega nannyini Rich Dad Primary School. Bano balumiriza abaddukanya essomero lino okwagala okweddiza ekitundu ku ttaka ly'ekkanisa yaabwe n'okukolokota enju z'abaweereza b'ekkanisa eno ekintu abaddukanya essomero lya Rich Dad kye bawakanya. Kati olwaleero Minisitule y'ebyettaka eyingidde mu nkayana zino nga bano basose kulambula nsalosalo ezigambibwa okukayanirwa enjuyi zombi. Raymond Lubwama nga muponta okuva mu Minisitule y'ebyettaka ategeezezza nga bwe bagenda okukwatagana n'enjuyi zombi okulaba ng'obwenkanya bubeera mu nsonga zino. Ensonga eyookubiri ebadde yakulaba kitundu ki awali gye twandiyise enkaayana oba obutakkaanya era ndowooza wano we tusembedde. Kati ekyenkomeredde kiri nti kasita tuzuula ekifaananyi ekyo tujja kukomawo wano tubalage points ze tunaba tukkaanyizaako kiwerekerwe report ejjokugalawo ensonga eno. Ono era agamba nti emirimu gyonna egibadde gikolebwa ku ttaka lino gisaanye okuyimirizibwa okutuuka nga alipoota ey'enkomeredde ku nsalosalo zino efulumiziddwa. Obutabaako kye tukola kusaidi zombi mpaka nga oluwenda luteredde ekyo nkizza kusaidia mmwe. Bino bibadde bikyagenda mu maaso abaddukanya ekkanisa ne bategeeza nga bwe bakyali mu bweraliikirivu olw'ensonga nti ne bwe batuuka ku nzikiriziganya abaddukanya essomero lino bagenda mu maaso n'okusima enju zaabwe ekiteeka obulamu bwabwe mu matigga. Neetunuulira ekintu kyakoze wali akokota muno mulimu abantu abasulamu kyangu nnyo ekiyumba eky'okugwa ne kiikola ki ne kikuba abaana b'abantu ne bafiirawo. Ate yetayagala kutesa tabeerawo nejjo twaze yeekwese ne katera taliiwo. Buli lwe tugumamu Haji ayitawo otushuwalinga nti tagenda kuddamu kuyitawo woonookomezaawo kubanga kituluma emirundi tugumye mingi sente zaffe zigenda naye buli lwe tuguma tugenda okudda ng'ayongedde. Wabula kino kitabudde abaddukanya essomero lya Rich Dad Junior School olw'omuponta w'ekkanisa obutalabikako era ng'ab'ekkanisa bamwanukudde. Omusabe yawaabano obutabaawo kitukostinga gy'oba abadde wano nga waali okukola appointment y'olwaleero era n'akitegeera nti olwaleero waliwo omulimu ogugenda okukolebwa wano twamaze kikkaanyaako. Kati bw'agamba taliiwo nti ali ku mumuli bulala buli we tuleeta surveya tumusasula tunaabeera tusasula abasurveya mpaka ddi. Olw'ekyo eky'okugamba nti oli abuzeewo tekirina we kikwataganira na kugamba nti obuzibu bwa musaveya waffe kubanga omusaveya omukulu alaze nti era ekyetaagisa bano balina kumala kumuwa lipootisi zaabwe azigatte afunemu ekimu ekisobola okukola ng'ekitumaliriza ku nsonga eno. Okusinziira ku baponta alipoota ku nsalosalo z'ettaka lino zisuubirwa okufulumizibwa ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulu.